Kuyugandan lifestyle abanye anze segaba muri shidi mwebale kulaba kosa no kugoberera ee buli lunaku manja galambe ko netafali dinyongera kukuberawo kwa mwe buli lunaku manja galambe ko amagezi gemba wa oyo agetaga agatwali mwatu atagetaga asobolo galika yes chino chigenda eri abaana mwenna abakomawo mu ggwanga erya Uganda just an advice to you ushitegera mumanye what to do singa obo okomyewo mu ggwanga erya Uganda abaana basinga obungi mukomawo mu ggwanga erya Uganda bo okomawo sometimes ne sente za dollar. Sometimes no komawo ne sente za real. Kisinzira ensi gy'obaddemu oba okomyewo na rupi, oba okomyewo na dinari, oba na ki, kisinzira ensi gy'olimu. Naye njagadde kubabuulira kino kuba abasinga obungi nkimanyi mutawanyizibwa, musumbuyizibwa, ate muwabulwa. Abantu abatateekeddwa bawawula mu kintu ekimu. Ntandika ntya. Nti manya dola ya Uganda ekyuka kyuka. Olunaku olwaleero eriko 13.59.60 kweri. Enje esobola okukyuka n'oli esobola okukyuka. Dola yaliko kusatu olusanvu, satu lukaga, iyo nebeira yu. Na ye, obeira ne fixed price mmotwego, joma nyino gama anti, wena vile Uganda dola yaliko kusatu olusanvu. Botuka kweya port, ulea bulunji nyo, botuka kweya port, bwenjo keda kudola, abamba inzo kubanga, tewajitegira bulunji nyo. Dola zensimbi, eze guanga, eri Amerika. Ndoza nina dola. Nao dola jengenda ukuwa ndozo mkuli wa. Kati, for example, chino, chukumi cha dola. Kati chino wechiba ile chukumi cha dola, angabu uchiraba. Chile geza ndi chukumi cha dola, buona akoma ukuwe ya port. Bagenda kubanga, bakuwamu, emitwalo, oba chiba chivamu emitwalo, asatu mwe tano. Mwengu menya murenda. Nebu points buli eto. Walu kago ba meka. Tufuna bulungi nyo. Botuka. Tebagenda kuwa. Asatu mwe tanu. Bajja kuwa. Emitwalo nga asatu mwe na. Muka kaga. Chitegeza. Babera bakubieko. Nusu nga. Mutwalo kale. Tugame mutwalo. Kumitwala meka. Asatu mwetano. Wakubye kwa mtuwalo. Ntiboba ovunji siza dola bibili. Baba kubye kwa mtuwalo nge bibili. Dola bisatu baba kubye kwa mtuwalo esatu. Dola bina. Dola bitano lukaga. Baba kubye kwa mtuwalo nga mkawa musambo. Chifuna bulunji nyo. Kati awasi ngobunji. Chemutamanyi. Oja no kebera dola. Wajireka eri kunkumi satu. Mudu sambu. Ngogende bweruwe gwanga nechuka nedda ku 13 mubi meka mubi 5 botu ko jivunjisa no bagaba nange nina dola 10 nyagala zivunjisa muza Uganda no bagama tugenda kuwa emitwalo asatu mwena mukakaga gwenola bango inafuna asatu musanvu tomanyi dola yakamu shitegera nola banga bakuba ke emitwalo ngebiri kitundu. Soka wete gerezi. Olabe. Dole eno. Eriku sente meka. Ndiriku satu vitano. Bampa meka. Bampa satu vina. Range ya meka. Ya mtalo buta. Ogenda kufuruma. Muganda wange. Ngogenda rukunjiri. Ogenda 40. Ogenda kabula soko. Ogenda wa. Forex Bureau sometimes. Gatazina batuka yu. Forex Bureau, nga tena tu kakabarori. Forex Bureau,
nge kale esobola bera mu town center nenga yo munda joraga tinaba kutukayo. My friend, nebo unagenda wa ekitone nnyo bajja kuwa enkomi 3 mu 5. Kiregeza obo savings enkomi 4. Kati olokuba nti olaba eri waggulu gwe kyolowooza nti bajja kusedde ku airport. Olinye eina basi obaki ofurume ngotuse sawa mukaga musambu munana ogenda okutuuka okufurume ebweru ogambe nti ogenda mu town kuvunjisa sende ezo zikyuke ojja kutuuka yo sawa 12. Forex bureau ezimu ziggalawo ku sawa 9. Endala banka josobola okyusiza ziggalawo ku sawa 10 olwa kafiyo 10 n'emu kisinziira ushega nenga dawo tezisukawo. Kati omalirizenga oli stranded, maybe olino wa airport taxi, maybe olina ebintu byagala okugulanga otuukeeka, wavudde ku kisaawe nga sente tozivunjisizza, otuuse gy'otuuka oli stranded tomanyi kikyakuzaako. Bakugambye forex bureau nzigale, bakugambye nti kati banka nazo zagaddewo, we airport taxi akututte ngeza oyo gwe babeera tebakimye obasega ogwa batakimye akututte omutuusiza gamba nti mwalaganya emitwalo 2 okutuuka gy'okola ki gy'olaga otuuka omuga bannange mpeseza ku Felix Biro akuwese nga waggale akutwale gy'olaga mutuuke akugambe nze akange kaliwa omugabe bannange nzisere zinazivunjisa oba nazi tosobola muga nti onazimusinikira ku sim of course kiregeezo jja walirizibwa muwa ekikumi ekya dola ekirimu 3-4 oba 3-5 agende n'amagoba ago nga 14 wa 15 kubanga ensobi yo kati enyeri gye tuba tuva kukola sente si za kudiibuuda sente si za kujajamya bati eggwanga erya Uganda kasitoli linnyamu buli kimu kisoboka kisoboka dola ogisalako omutwalo n'ogumu ekitundu ekyo kikkirize. So accept the loss gwe jobala indi dola eri ku 3-5 bampa 3-4 accept it because bona furuma nga sente ezo badoze etaga togenda kuddamu kufuna kubanga ogenda kubanga oyina kuyita ku lugudo wano busega okugenda emitiyana obwe Masaka oshegera bulungi nnyo nga wetaga ato okutwala obuddo obulala ovunjisa ezo sente. Sente z'ogenda okubanga osavings ogenda kuba osavinga 3-4 naye nga ate oli ku pressure ey'okuferebwa ate tewali different nene nnyo wakati wa sente evunjisiddwa ku airport ne sente gye bavunjisiriza wabweru oyinza ogisanga enjawulo ya 13-10 biri kirezo okufiirwa 13-4 mu airport au kwa live munda bobange eri joge bakugemeza covid oraba cha bay bagamba ovunyise sente bakwa 28 eyo vayo au wenyine wenyine munda ojasangawo forex bureau nga bajja kuvunjisa dola ya 13-5 bakuwe 13 13-4 kitegeeza obogiza 10 gye mitwalo 3-4 mukakaga wano dola baba jitunda 3-5 something waves to kati oba to savings kinene nnyo okitegeera bulungi nnyo. Omuntu agenda kugamba ano dola eri waggulu dola ebeera waggulu singa okomyewo n'akakadde ka dola nga kweyagala ovunjisa nti bw'ogatta zino ebbiri esatu osobola okusevinga obukadde nga 8 oba 5 mwana wa mama oyagala sevinga oyagala kyusa dola 10-2-3 w'oyagala ogenda mu kibuga ogenda kuba osevinga omutwalo gumu bala obudde bw'ogenda oteekamu okugenda mu kibuga ovunjisa ezo sente bala obudde ne transport gw'ogenda okwongeramu ogenda mu kibuga nti ovunjisa ezo sente ogenda kuba okolera mu loosi nga n'obudde bukuleseewo
ogenda tuka jolaga ewamwe nga forex bureau eri okumpi singa oba otuuse obudde nga bwakikeerezi zisusika ssaawa 10:09 ogenda kutuukayo muganda wange bakugambe nti wano forex bureau teriwo ate wano tetuvunjisa riyalo sente ezivudde Saudi Omani sente woberera sefo zivunjisa ebera airport kuba buli kika kya sente kibaawo riyalo ebaawo dinari bichi osegera dola paundi bati bofuluma boti ebweru forex bureau ezisinga obungi zivunjisa dola euro bichi nendala kizibu nnyo ogisanga ngevunjisa riyalo okuleka ngogenze mu kibuga wakati abamu mugamba nti tuve eno ngeri ku 10 n'otuuka eri ne bakugamba nti nobakwamu nusu 8 bammeka mugana wange oyina okufuluma airport ng'omanyi nti sente zino manyi bwe bazivunjisiza bw'ofuluma n'ogamba kaŋŋene nnoonya wali forex bureau ogenda zitambula 3-4 nga tekuliko n'emu evunjisa sente ya Saudi okuleka ng'ogenze ku branch ennene oba owantu wagazigazi mukko advise ki naawe azirina nga mbutuufu ziri mu riyalo ky'oyina okukola beera gy'oli mu nsi nga tonnasimbula bw'oba olina obudde ng'olina na access sente zo z'olina mu riyalo zivunjise ozize mu ddoola gy'osinga okutegeera era gye batagenda kukusalira nnyo bajja kukusala nnene ku riyalo ekyo ky'onkubuulira mazima kati bw'oba olina access zivunjise ozize mu ddoola gy'otegeera kuba sitiiro ogamba nti eri ddoola tebagisala nnyo kale genda eri gye batagisalira nnyo okwata eriyalo ogize mu ddoola odde eno ne sente nga n'oba osaze forex bureau wa kizibu forex bureau yonna okuba nga tevunjisa ddoola naye ojja zisanga nnyingi nga tezivunjisa riyalo ekibya bulungi nnyo ate nga ne ku airport sometimes ebeera ya buseere kati advise yeriwa bw'oba ng'olina access okomayo Uganda ng'olina sente ze Saudi Oman kata wa yonna oshegera okubeera sefu obulungi kwata ezo sente osooka ozivunjise zidde mu ddoola ogenda okulinnya ennyonyi nga sente z'olina ziri mu ddoola wano ddoola ojja kuba ogitegeera bulungi nnyo era ejja kwanguyira nnyo tinoba oba olinawo sente n'ogaa naddoola katugeze 10 kanvungiseeko ebibiri oba ebisatu zino ndala naazivungisa edda ng'osobola ovungisako zino n'ofuluma nazo anytime ddoola osobola ogivungisa ne bw'okoma neriya n'otuuka naye waka n'ogenda mu katawuni kammwe aka disitulikiti ne bagamba ffezo tetuzivungisa n'ogenda ne mu ndala ojja kukosa transport omulala wa 7 onoonya ne bavunjisiza byalo kati bw'obanga gwoyagala tutereka sente zo osobola ozikyusiza yonna yonna gy'oli mu nsi ng'okomawo ne zidda mu ddoola n'ogenda otuuka wano n'ogenda ewaka ng'olina ddoola ejja kukwanguyira okuvunjisa thani ng'ovuddeyo olina riyalo otuuke wano ku airport bazivunjisa naye ate era bagitema ojja giwulira ekyoba gitema osegeera awo neera nawe oba okomyawo nga gy'olina mwana wa maama mwana wa taata ng'otofunye access evunjisa kuza mu ddoola guma ozivunjisizaawo w'olabako amaaso g'omuganda gali mu ngalo w'olabako ebasobola ozivunjisiza bw'ofulumira bwat n'ogamba kanje noonyeza ebweru forex bureau za Uganda ne zisinga euro dola paundi ye nibiki ebyo woda mu riyalo ehe oyina lumba site oba wali gundi nene ko kati abasinga obungi osobola okujanga ogenda mu nsakala ogenda mu kyalo nga mu kibuga ogenda kudaleti ng'olina riyalo oba ne dola kijja kwanguira naye ate naye unookomawo nga tolina sente nga ziri mu dola togamba nti kanfulume ngende navunjisiza mu kibuga my friend omuntu avudde ku airport ayina kuddaka kuwummula si kwetawula bw'oba olina ebintu byagala okugulira abewaka n'ofuluma mukko n'obako owogera n'obigula ka si kudda kuzunga ate oze mu banka otandise kudda mu layini olina ebintu ebyebbeeyi byokka olina passport ogyetaaga olina documents zo ndagamuntu biki byonabyona obyetaaga lwaki odda mu layini okusimba ogamba wagisimbye ku airport
ofurumye mwatero cha gisimba mbononya banko gisimbe olokubegalo saving ngambo eri batema kinene nnyo accept the loss waba kutemye nyinji nnyo mitwale ebiri esatu ejukiriza manyanti jigudde kubero sindiko obukadde n'obukadde mugwange lya Uganda abaana bo baganda bo bamama bo nebazikuba ku mutwe katikiriza nezo aba airport bazikube ku mutwe otambule bulungi kino injogera lero anachitegera mwe bale chitegera atachitegedde komawo entebe ogano kuvunjisa sente ofulumwe bwero nonye forex bureau ekulio kumpi otukeo saa 12 ngononya banka ngazo nanzi gale otukeka ngaroina choba twalide toina cho tuteyo ngana kumacha ogena kera batu nyabuti bagaba nange ekyo kulya ekino omwana muradde ngo tununa buti songa te waneno uvunji sayo kaseniko ku airport ulya bulunye nyo nobati mvunji sizayo wano kanfunume munga ninamu you be great advise yemba wa bobango ina access mugwanga joli musovunji sasenezele gwanga nezidda mu dola katonda tuka Uganda do it zidde mu dola zidde mu dola dola yino jenjogerako zidde mu dola ode Uganda ngo ozivunjisizo kuda musende zotegera kiba kirungi nnyo nawe bodwa ku airport nga toyina musende oli stranded noga manja vunjise bwiru muganda wange tudda mu bintu bya kusimba line mu banga tudda mu bintu bya kweta lene no beno beno tukira ka direct omule vunjisa sente zogenda okozesa ku airport ogende okugenda n'aba kukimye oba baganda bo bamikwano jo babawo bani ngwina musente ezokozesa so si kutuka mba tempakinga funa ko wali forex bureau mvunjise no there is no big difference jogendo funa teri magoba manene nyo kugenda funa ogenda funa wenja ya nkomisa tukunya shitegera so tweisenga ba investor ngaba don ngaba bala echa basingo obunje badete banachitunulira nyo naga makoya 40 bateba nyingi basala nyingi dola te chali kusatulusa eri kusatu bitano oba kuba kuwe mitwalo asatu mwenango wa de 10 cha dola accept oleme kudda mukweta leno neno mbononya gundi egendo kuteme intono ogena kufuruma mwebweru inaina kuchimye bawa special bawachi akulinde sawa namba mboli munda osimbera ino chusa sendi okumewo ngagame mune kulinze sawa namba twala ganye meka mitwala abidi ogena kumpe mitwala abidi mwebidi oshegera ogena kumpe mitwala abidi mwaji mwebidi ngakuongedde mu extra money songa ate that extra money wabado so zifirwa kwa airport no vunjisa no geno tambula akongedde mu extra money weto rodo zenu neno usimbera ini eno sabo line tezigwao oja jitu ko gisimbe wandika kapapula bagaye tulira ko waliye areka tonda kolo bubinga time ya aranchi bagende bali kato ina kulindira ku kisabo vuga direct ngogenda ka ya advise yemba wadde achitegedde we bale arana chitegera nja kujanja kumatize ero ja chitegera mbagala nnyo mwena mwena je musinzira bali mugwange lya Uganda Oman Saudi USA wa kansubenda ga magezi gaba yambye nyo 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 zisiga mulishi